abamu kumwe ekibatawanya busiru just omuntu omusiru ye muntu abako n'ekintu kyatasobola kugula cash down naye nga tekigenda kumuyamba wabula nga akyagala kuba nakyo lakizale nga kintu ki ekikuguza simu eyebbeeyi esimu ya mitwalo kinaana naye nga tozikwatanga nako nti kinaana ziizino wabula gwe n'ogenda mu dduuka ne bakulaga essimu zonna n'olondawo ey'ekinaana kubanga ogenda kugigula mu kibanja mpola oli musiru n'ogenda mu dduuka nti ngenze gula ttivvi n'ogula ttivvi yakakadde kubanga yakusasula mu kibanja mpola ttivvi eyo ogenda kugifunamu ki wuliriza nze mubedde nnina ssente esobola okugula ttivvi n'eyenkana obuganda bwonna naye ttivvi gye nnina ewaka n'okugiraba sigiraba ate nga nnina ssente zange kati ggwe atalina ssente nga zange atalina na musaala atalina investimenti yonna kiki ekikutwala mu dduuka ogule ttivvi eyakakadde ate nga yakibanja mpola kiki ekikuguza essimu ey'ebbeeyi ng'essimu ogenda kugikozesa jasi ku WhatsApp kulaba TikTok nga tomanyi na ngeri gy'oyinza kukozesa ssimu n'okola ssente nze naye essimu yange ya bukadde buna nagigula cash down si kibanja mpola ne lisiiti saagisaba nga sigyetaaga essimu yange eyo buli lunaku enyingiriza emitwalo asatu buli lunaku essimu yange eyingiza emitwalo asatu kati ssaawa za leero essimu yange eyo ne bwegwa neyatika tekinnuma nsobola okuddayo n'engula n'ey'obukadde kkumi kati ggwe nga tonnayiga kukozesa ssimu kukola ssente tolina nsonga lwaki ogenda mu dduuka ogula essimu eyakakadde ogula essimu ey'emitwalo ataano togyetaaga kebera ya mitwalo abiri togyetaaga gula buno buno obwesatu kakaaga memory card ya bbiri w'oba ogula kubanga tolina nsonga lwaki ogula ekyebbeeyi nga kyalakizale n'ekirala mu ggwanga lya amerika ekintu kyonna nga kisukka dola kumi ebeera tuulu tuulu kyekintu kyogenda okukozesa kizaale ssente ekintu kyonna nga kisukka dola kumi ebeera tuulu tosobola gula lakizale oba kintu nga tekiri essential nga kisukka dola ekumi nga kyakuzanyisa buzanyisa anything below $10 tugiyita toy toy z'abaana ze ziri mu dola ekumi era bw'ogenda mu katale nga ogenze gula byakuzanyisa by'abaana ojja kukebera biriko dola kumi dola mwenda dola ttaano dola ssatu bwekityo bwe kiri tosobola kukwata dola ataano n'ogula kyakuzanyisa kya mwana kati ffe mu Uganda ogenda kulaba ebyokuzanyisa nga biri mu kakadde ebyokuzanyisa nga birimu mitwalo nsanvu byakuzanyisa ki by'oyita luxuries ebitagenda kugattako kati ne kampuni zakimanya nti abannayuganda muli basiru bateekawo enkola ey'okusolooza buli lunaku enkola eno bajja kugamba tutunda sola sola eno otandika n'emitwalo kumi netugikuwa n'otandika okusasulanga 2,200 buli lunaku bagenda kusolooza okumala emyaka ena bakusolooza kitegeeza tosobola kweyongerako ng'akasente akatono koofuna ate ke bakuggyako owa sola n'akusalako owa boda n'akusalako eyatayimu MTN ne Airtel nabo ne bakusalako owa data ne bakusalako abaumeme ne bakusalako eventually otuuka ng'obulamu bw'owangaaliramu bwa bwavu lwa nsonga buli koofuna ababbi ke batwala kyokka naawe n'otakomaawo kubanga you cannot afford yourself tosobola kwemazaako tolinga ozambe n'ogenda nti bampeeyo kino mulinawo kibanja mpola n'oyongera bakusolooze buli lunaku ojja tuuka ng'otambulira mu mabanja olwedde n'ensi mwe tuli nayo yennyini ya mabanja naawe kennyini ofuuka ebbanja ojja tuuka ng'olina kutunda bitundu bya kyama eby'omubiri gwo okusasula ebbanja ojja kakkana ng'ofuuse malaaya
ojia kakananga na ufuse mubi, obanga ufuse mufere. Therefore, tunulida how you spend. Tunulida ebintu byogula. Byotetaga, tobigula. Chota sobula gula mukash. Toina songa lwachi, ochigula. Genda muduka, tingenze gula chino, ngesente weziri cash down inga tezikuruma. Oba mchitegede, nze mubede, owa mwe, owedda. Abanyigide mwe mumanyi.